Hello, good people. Emmanuel Safali bringing you the Promise Insurance Show. So today I would like to start with this perspective in life that before going into, of course, the gist of our matter, there is this logo I've come up with, I've seen of late, and it says without one, everything else is zero. So that's, of course, health is the key one, the number one key priority, your health and your life. But life, ng'obulamu ebagamba kankoyesa olulimi Oluganda n'Oluzungu. Obulamu bw'oba tolina bulamu, ebirala byonna tosobola kuba nabyo. Naye of course ebirala byonna bya mugaso. Tulina okuba n'omulimu, tulina okuba ne ssente, tulina okubawo ne famire zaffe, n'ebiruubiriro, dreams, ebintu byetutunulira mu maaso eyo. So byonna bikulu. N'ogenda ku social media, not come just accidents. Ojja kulaba buli lunaku tufuna accidents. Obulamu busobola okuggwawo at any one time tobusuubira. Bw'oteekamu just accident mu Uganda ojja kufuna nnyingi nnyo. Waliwo ezibadde nasty, kajansi. Bingi nnyo n'ejuzi twafiirwa Muganda waffe Rajiv Pareri yanduze incident mugijjukira nga 3 omwezi gwa May omwezi gw'omuzigo mwaka gwa 2025. Naye byonna all solution, all company eno gye bayita Old Mutual, mbadde nsaba tuyitemu proposals ezo nga tukozesa examples za wano, naye nga sinaba kubigendamu byonna. Of course these are new developments, naye era nja kusinga kukozesa lulimi olufuutifuuti Olungereza kubanga ebintu byonna policy solutions ebigaba biri mu Luzungu. Era n'akapya nnaku zino twagambanga ebiseera ebisinga Uganda abaddugavu tebaagala nnyo okusoma. So bino ebintu tubitadde mu summarized packages ezisobola okubayambako okuba nga musobola okubisomamu mangu. Tugatandika n'eno somesa policy. Ne of course nga tetunaagigendamu tusobola okulaba ka video cafe about company gye tugenda featuring ya Old Mutual. Etubulire product eno just brief oba mwali mukalabiiko. Sekenga obulamu bwabwe. So ekintu kikulu nnyo ekyo. Kati bwe tuba tukozesa policy, kanaku zino tukuwa summary. We give you a summary of these what we call key facts documents of all these policies, such that ekiruubiriro lwaki tukuwa eno key facts document ekintu kitandise guno mu mwaka gwa 2025 kubanga twagala kulaba nga abantu beekwasa. Oba osayiniza document eno n'oba osasudde ku policy eno nga enkulaze takuzina ebintu byonna bikozesa technology, we tuba tukuwadde quotation kuno ojja kubanga osobola okufuna policy immediately. Oba ng'ogisasulira ne ate nga tegeetaaga bya forms nnyingi kujjako ino document agent wo gy'alina okuleetera n'osayininga kubanga ebeera summary, buli kimu ky'obadde oplaningira nga kiri kuno. Ate obeerako n'ennaku 3 okuba nga osobola okusasula, oba osasudde tusobola okuzikuddiza ssente oba toagreeinze n'ekyosanze mu policy document ky'ojja okusanga mu contract. So what is this? Katantene product ey'abaana abazadde abaagala okuterekera okumakinga sure abaana baabwe obafunako ng'omuzadde wafuna obuzibu bwonna wagenda kubawo ssente oba legacy ey'okutwala ono omwana mu maaso. Wabirewo nga waliwo life stopping abruptly nga accident ng'ozirabye olinafa naye era family ye erasigala ng'etambula kubanga kyekirawo kyosobola okuterekera okikola otya. Katulabe policy eno o contract kwetandika kubanga kino kikulu nnyo ekuwanga summary yonna. So ekugamba of course olina okureviewing a document which contains a summary of key terms and conditions of the insurance contract which you are considering, and only sign after you have read, understood and agree to the content of this document. This document does not contain the full terms and conditions which are to be found in the policy document. So wano batugamba kaliwo ka disclaimer kagamba
documents zonna information ja musanvu policy document ne wano kakuwaako summary lwaki oba oguze eno policy mu pages nga 3 oba 2 zokka. Somesa Plus plan value statement. This is a guaranteed savings in which you accumulate a sum of money over a specified period in order to create an asset to fund a child's education at a certain future point in time. At the end of the savings period, you receive unelected periodical payments out of a created asset subject to the policy being fully paid up to the end of the accumulation period. Okay, bino bintu bingi ne tugenda bimenyamenya wano wansi wano emmanga. Ekisooka, the plan is designed to put you in charge of your vision of your child's education. It gives you a perfect vehicle to create, accumulate, and use your asset to fund the higher education of your child. The product further ensures that your vision for your child's education is not compromised should you die or become permanently disabled by making future premium payments on your behalf. Okay, wano bate tugamba waliwo okwacumulatinga nga omutegedde naku zino mulaba education. Nze kamakogera when nasomera senior 1 when joininga senior 1 mwaka gwa 2000 era nagwo gwali mwaka gwa jubileo by the way. Ekisubi twasasula school fees za $3,000. Wayiseewo myaka 25 fees ziri $3 million. Kiba kitegeeza olina okupulaninga tuno ebisale by'amasomero bigenda kuba nga byeyongera buli myaka, actually sina buli myaka 10, actually kumpi buli mwaka naku zino ebintu byeyongera, inflation. So olina okipulaningira otya nti noono omwana azaalidwa mu mwaka gwa 2000 maybe 20 mu mwaka gwa COVID abantu baazaalibwa bangi, ogenda mubeesawo otya asome mu university gy'oyagala oba vocational institute byonna by'oyagala. Ebintu byonna byetaaga ssente, olina okubiplaningira. Obiplaningira otya? Ogamba kaneewayo emyaka ya accumulation phase. Kati tugisome wano. Egambye accumulation phase, this is a period in which premiums are paid and accumulated and credited with a guaranteed interest every year. The duration is between 5 to 10 years. Premium may be paid monthly, quarterly, semi-annually, annually during this phase, or as a lump sum single premium at the inception of the plan. So planning, into byonna byetaaga planning. Ate bw'olaba nga olina ekiruubiro ekinene kijja kuyambako okukimenyamenya katono. Naye ate ogenda okulaba nti nno basis ya policy eno ekwatagana n'ekyoyita sum insured, ye value ya policy eyo. Si zoba otaddemu ekiseera ekyo w'ofunira obuzibu, naye ekiruubiriro kyo, target yo. So phase out period is also important. This is a period in which funds are required to fund school fees for the child. A plan will start to pay regular prepaid guaranteed payments until a specified date, usually the graduation date of the child or person insured, or promotion to the next level of education. No further premium payment is required for the policy owner at the same policy during this period. The phase out period, payout phase is 1 to 4 years. Katwana tugamba policy eri emane accumulating ng'obazeko katuganje emyaka 5 oba 10 nga target yo kisinzira n'emyaka gy'omwana gy'aliko. Policy ng'etuuse ku maturity tugamba kati plan twali education emala kumpi ekitono oyinza ogamba kali mwaka gumu oba 2, naye ate wobanga agenda mu university target yetaga myaka ng'ena koso kugimalako. So naye kati gwansalawo wano n'ogamba njagala either bazimpe nga mu lump sum oba bazimpe mu myaka ng'ena. Naye ate electing abakuwe mu myaka ng'esatu oba 4 zisigala mu fund nga nazo wezikola amagoba. Okay, section C. Minimum premium payable. The minimum premium payable under this policy is $200,000 per month, or an amount which
or any amount which plus guaranteed interest shall accumulate to an annual premium of 2.4 Uganda shillings. However, the preferred method or guide for selection of premium payable is the current school fees structure of the school of your choice, as preferred by the parent of the child. Kati wano kankateke mu lulimi lwaffe olw'Ekinnansi ng'Oluganda. Wano tugamba ekitono nnyo ky'osobola otandika n'eno policy giri $2,000 buli mwezi oba omwaka $2,400 $4,000. Naye ng'eri ojja kulaba era ngenda kukozesa example eno yennyini tulabe target gyekufunira mu maaso mu myaka nga 10 kubanga bwe tuba nga tulina abaana bato bajja kwetaaga kumpi myaka 10 olabe target kyekufunira naye $2,000 oba $2,400,000 omwaka zikufunira ki target. Yes, kyetugenda okulaba naye kati naawe gwe kisinziira ku level gy'oliko ni lifestyle gy'oyagala, standard of living omwana gwe gy'oyagala amubeere oba oyagala ya buwumbi ng'era target ya Oxford eyo nayo weeri ogitandika n'ogisavingira era eriko kye bayita Africa Limit naye ebira tujja biraba ezo are details. Then D, benefits payable on death. In case of death of the policy owner, person responsible for the payment of the premiums during the term of the policy term, the following benefits are payable. A life cover equivalent to 10% of the policy face value shall be paid immediately only for active policies at the time of death. Kati wano tugamba omuntu aba afudde either omuzadde ali response asasulira eno policy oba n'omwana naye nga kusinga omuzadde. Kati wano tusasulayo amabugo target yo ebeera $3,000,000 era nakyo tujja kiraba tujja kuba nga tusasula $3,000,000 zibeere nga zikuyambako actually ziyamba family yo okulaba nga bakuziika bulungi. Oluvannyuma tujja kusasula kye bayita child income benefit of 12% of the policy value which shall kick in exactly 1 year after the date of death shall be payable periodically up to the end of the accumulation phase. This too is active for active policies at the time of death of the policy holder. Kati wano tugamba oba ofunye obuvune era kino tugenda kira example nga tutandise example naye katugende kale mu example kubanga na bino byonna tujja bitegeera oluvannyuma nga tutegedde kiki kitegeeza. Kankozesa amannya gange Emmanuel era mumanyi Emmanuel Sanya kubanga waliwo omulala gwe bayita Emmanuel Safari nga ye taata wange so oyo sijja kukozesa linnya lye naye nze emyaka gyange sigikweka anzala ku Christmas mu biseera bya Christmas katugambe kumpi myaka 4 emabega. Kankozese example yange for okutegeera example naye nga nawe kiri gy'oli okutegeera okwagala okukyusa oba okutakyusa. Policy erina zino kye bagambye life covers, child income benefit, yes byonna waive of premium nayo kwebiri. Kale katugambe wano olina oteekawo example kangambe tugambe kale miliyoni nagambe miliyoni naye katukale example ya miliyoni 5 kale katumayise miliyoni 3 yebeera target. Okay, tusoga monthly okay nina oteekayo emyaka benefit okay policy term nina oteekawo wano ninoonya akayina emyaka asooke nka kakendeezeemuko katana. Okay, yes nkimali njagala nawe nsobola okulengera kati myaka 10. Okay, so target y'emyaka 10 ejja kuba nga ekuleetera ng'oyagala olina ekiruubiriro kya $3,000,000
era kumpi mitwalo nga 2 mu something. Naye nazo katuzibalemu wano akawo kyeta wino wano emitwalo 2 mu 9. Okay, so wogibalamu emyaka omwaka omulambo ojja kuba nga accumulatinze kumpi million 2.7. Oyongerako 10 emyaka 10 ojja kuba accumulatinze kyebayita accumulation phase yeeyo million 2.7. Naye ate kisoboka kitya okubanga target yo eri ku million 3. So katukirabe kulwaki ekiva target yo. Anyway, ekyo jja kukira nti mubeera mweyongeddemu kumpi million 2 ng'amagoba. Naye ekisinga okuba ekikulu bye bino wammanga. Okay, example, taddemu example yiyo. Email address ziizo. Oba okkiriza kino. Naye oba tokkiriza oyinza okugamba kale wabeerawo discount ku obeera osasudde katugambe buli quarterly buli myezi 3 era kuleetera example yiyo. Oba osasudde quarter, let me clear this, kiba kitegeeza 67517 times 3 kubanga buli myezi 3. No, actually ziba buli myezi, yes, ziba buli myezi 3 naye ate olina kikola mirundi 4. So kibeera 675,107 times 4. So buli mwaka ojja kuba nga osasula million 2.7. Then ku myaka 10 so ojja kuba nga ofunayo amagoba kumpi ga million 3 okusinziira kw'oli abadde ataddemu ekitono. Kati ne wano so omuntu ataddemu omwaka katugambe example we are going to calculate yes omwaka guugwo ekuleetedde ojja kuba nga osasula just million 2.6. Ekyo n'okiggala naye already olina target. So omuntu ono abeera afuna ku magoba amasingako kubanga ye target eri kyali million 3. Ate waba afunye ekizibu kyonna yebino byetugenda okulaba page eddako. Oba osayininze key facts document ekusindikira kyebayita OTP osimyo okulaba nga tufuna byonna summary byetulabye wano. OTP egenda kusimyo kubanga esimu tuba tugitaddemu ojja giraba. So eno document bw'oba ogisasudde mu lunaku lumu osobola okugenda ne policy document yo. Oba oyitaagako kyebayita medicals ebyo nabyo bifuna mu nnaku ku speed. Ate nga olina ennaku 3 okubanga osobola okugamba nti no policy nti cancelinze wasijagadde bakuwe refund. Naye omwezi we guyitawo nga wasayininga buli kimu olina okuabidinga ne contract nga wogitandise ate nga bino bintu byosayiningidde. Okay, so bakugambye oba ofunye ekizibu katugambe ono omuntu wa million 3 kale nabagambye owala 12% katugambe osasudde omwaka ogusooka osasudde million twagambye 855. So omuntu ono senga abadde asasudde omwaka gumu zezo million 2.7 naye God forbid n'afuna nga walabi accident eyajjawo abakulu kusabala mwabirabye. Target yali million 3 tujja kukyokka tusasule. Okay, tusooka ne tusasula eri 10% million 3 gano gabira mabugo. Kwekyo netwongerezaako netandika kusasula 12%. Zezo tujja jukira ng'osasudde just million 2.7 mwaka. Noba tozimazeeyo tujja kubala nti no
tujja ku subtractinga zwadde olina okusasula omwaka tubeere nga tutandika ku subtractinga kino. So tutandika okusasula 12% ebeera miliyoni 3,600,000 ate zino tuzisasula buli mwaka ng'omaze okufa naye nga kirubiriro ki zaagala zitwale omwana asome yeyongere okusoma stages kubanga oba oyagala olubirira university niyo wakyaliyo stages eno mu maaso mu primary mu secondary nazo zitwala ssente. So ye planning gyolina okutandikawo naye mbadde nkozesa example ya minimum premium ejja kuleeta miliyoni nga 3 naye oba oyagadde ssente nneneko nga nawe olaba ozisobola kikuyambako okufuna value enneneko ate ye contract ekiyo besingirako. So zino miliyoni 3,600,000 tujja kuba tuzisasula. So oba ofudde mu mwaka gusooka kama nga asazeewo nga wageze tujja kusasula zino miliyoni 3,600,000 omwaka after mwaka guweddeko gw'ofudde. Then wegiba gyali myaka 10 gye wasayiningira tujja zisasula zino paka myaka 9 ate kati ezo zibe oba accumulatinze nga zikoze aggregate zijja kuba miliyoni 3,240,000. On top of that nga tugenda okulaba ku next line era still tujja kwongerako emiliyoni 3 eyali target yaffe eyali eya university obanga ekirubiriro kyo kyali kya kutwala mwana asome university ku miliyoni 3 tujja kuzisasula. So company ejja kubeera nga esasudde kumpi miliyoni 62 ye contract oba osayininze n'aba insurance. So katugambe wano kyebagambye naye nga bino ebintu bikola nga poliisi wadde ogitutte ngeri active sigamba tunate wasasulako mwaka gumu nomala emyezi emirala 3 nga tonaba kusasula naye ezo condition tujja ziraba zonna zosanga mu kino kye bayita key facts document. Waiver of premium for the remainder of the policy term on the unfortunate death of the police owner. Era nga bagambye wano gwe nanyini poliisi omuzadde ataddewo pulaani y'omwana woba ofudde tetuddamu kusaba muntu yenna ssente. Poliisi ekikinga in netandika okugenda mu maaso ate ntandika okusasula eno child income benefit ne life cover bibisookerwako. Okay, waliwo additional benefit, waliwo death benefits on the death of the child. In case of death of the child, a guaranteed death benefit is payable. The parent can nominate another child following the death of the child. So, omwana gw'otadde mu buli policy, ino policy etwala buli mwana omwomu. Naye omwana oyo naye waba afudde, naye tuba tumukavaringa tayali atusobola okusasula eyo target sum insured which is 30 million. Policy neekoma. Yo tusasula mulundi gumu ejjo n'ogivaamu. Naye ng'omuzadde omugezi asobola okugamba manyi buli mwana oba alina policy oba osobola ogiteeka ku mwana omulala. Ekyo nakyo kikulu. Kati ekirala kye bayita waiver of premium on disability of the parent. In the event of permanent disability of the parent or policy owner, hence being unable to engage in any income generating activity to sustain the premium payment, all future premiums of the disability period shall be waived. Please note the policy must be fully paid at this time and in an active status. So kino kintu kikulu nnyo omuzadde waba afunye naye obuvune nga takyasobola kukola oba kabanga kamaze nga takola ate nga alina contract nga atutuukiridde tujja muga kale policy ezo tujja zisasula nga company. Yakola ebirala anoonye ssente ezimuliisa ezimujanjaba naye ng'eza policy tujja zimusasulira mpaka akabanga nga alina obuvune. Weewubeera nga buli permanent mpaka egyo emyaka 10 katugambe nga giweddeko tujja kuba nga tumusasulira. Era policy ya maturing ku maturity waba ng'akyali mulamu. Kati of course details twagala kumanya ngenda kumala akabanga ki byosayiningira bino oyagala mwezi oyagala mwaka ebyo obisanga wonna ne conditions ziizo okuga minimum premium kyotandikirwako $20 buli mwezi.
All policy benefits are tax-free and are paid without any tax deduction. Abantu bagamba nnyo URA ab'emisolo baagala nnyo emisolo naye policy zino bwe tuba tuzisasudde tewaliko misolo gyonna zijja bulambalamba ku famire yo oba gwe kennyini kubanga ebya long term investment or saving. Of course, key features of policy wetandise is important. Policy issuance, UAP or mutual shall communicate to you via email using an e-policy issuance. If you do not hear from us within 30 days, then it is deemed that you agree. Okay, if we do not hear from you within 30 days, then it is deemed that you agree to the policy terms and conditions. So, we need nako asatu. Okubanga wetukweza policy eno, ate tukwesa email kusinga nako zino. Kubanga yo tejja kubuuza kintu kyo. Osobola okibackinga up. Woba oyagala ogiprintinga tusobola ogikuprintingira. Naye kusinga bibeera ku email. Okay. Ate wetuba tukutukuuliriza mu nnaku asatu tuba tutegedde nti no kati gwe contract wagitegedde era ogenda kugenda mu maaso n'ebikwakkulizo wa policy eno. Waliwo medical requirements. For some insured above 130 million, actually kintu bakirongoosamu ne bagamba miliyoni 2. You are required to undergo a simple medical checkup at our recommended medical facility free of charge. Okay. Abantu abalina kati some insured million 13 katugambe miliyoni 2. Today tulabe example. Okay, kanzire mu process. Okay. Ennaku za mwezi ziza December 1995. Tukaddiye. Of course fumanyi wala abamu bagamba ate ffe abali mu myaka 6 yes ebyo byonna bijja determininga. Naye kankozese example y'omuntu ayagala miliyoni 2. So 2 wetujja okutwala for medicals. It's okay, it's a free cover limit. Neziba kale katugambe miliyoni 210. Wanu tujja kutwala for medicals. Neziba 2 zokka awo tusobola okuleka. Okay. Wetugamba buli mwezi oba oyagala policy term ya myaka 10. Annual benefit. Katana benefiting policy will be maturing nze katugambe myaka 3. Example ejja kuleetera miliyoni 10. Katubalemu ko wano mangu. 1.384. So this is times 12 and times 10. So ojja kubanga olugutaddemu miliyoni 17 mu accumulation naye ng'ate ojja kufuna miliyoni. Okay, target yo yali miliyoni 2. So at least mubeera bagoba kupega miliyoni 27. Oba ogambye buli mwaka ojja kulaba nga zibeera miliyoni 16 z'osasula buli mwaka, naye gwe kiba kitegeeza ojja kusasula miliyoni 16 wotukira myaka 10. Naye already wabeera miliyoni 2 kumpi, amagoba kumpi ga miliyoni nga 39 zoba ofunamu. So ekyo kikulu nnyo. Naye of course kati oli kyaluubirira agamba nze njagala wabeera miliyoni 2 zibeere nga zisobola okunnyambako okuba nga zife. So olema ina level ye era kikulu nnyo ekyo ng'okitambuza. Ye medical requirement, major exclusions. Kati wano wonna tusobola n'okugenda mpaka akawumbi n'okusukkawo. Kampani erina obusobozi obwo. Naye nga naawe kennyini agenda okuziteekayo ssente olina okuba nga olina obusobozi. Era tukutwala medical costs zibeera zaffe. Ng'omaze okusasula premium asooka. Then major exclusions. In case of death from suicide,
if the person insured commits suicide, whether sane or insane, within 2 years from the issue date, or from the date of any reinstatement of the policy, or if person insured criminal acts, benefits shall not be payable. For additional benefits, riders' claim shall not be admissible if caused by attempted suicide, war, criminal acts, hazardous occupations, dangerous sports, abuse of drugs, and alcohol. Kati one of course wetugamba omuntu nga yeetuta obulamu bwe ate emyaka ddala egisooka gino ebiri okuva we twatandise poliisi tetusobola kumala gasasula poliisi eyo kubanga kimenya mateeka. Ekyo kyondozo kitegedde. Of course n'abantu abagenda mu ntalo abasirikale nga tukumanya oli musirikale ogera ddala mu lutalo awo tetusobola nawe kuinsualinga. Abantu abagenze nga bagenze ne bakola ne bamenye amateeka nga bagenze babbi ne babatemulirirayo abo nabo tusobola okugaana okubawa kubanga really abo babenyigide mu bintu ebimenya amateeka. Waliwo abantu abakola emirimu nga babeera mu bintu ebyexposinga to cancer, bintu ng'ebyo ebyo nabyo. Katumalirize nga tuga key material facts. It's important to disclose all the material facts of the policy since it forms the basis of the insurer's acceptance and appropriate premium costing. Okay, waiting period is 6 months. Death or disability claims within the first 6 months of the cover resulting from natural illnesses. Wano bagambye oba ofudde mu myezi egisooka 6 awo tuyinza obutasasula wekiba nga kifudde ekintu nga kiri natural. Naye ate wekiba accident ekyo kyo tulina okisasula. Oba otandise n'ofuna akabenje awo tukisasulirawo. And the repayment or reinstatement of any loan, both with interest to the date of the reinstatement, compounded annually. So wagamba wakola contract ng'ogenda tusasula buli mwezi ate nomala emyezi 2 nga tosasudde oba ng'olabye ogenda kumala emyezi 2 tofunye ssente bulungi ono tuwandiikira era poliisi ne tugiteekamu kibayita paid up value or tukwa akabanga okubanga osobola okugiza kasita poliisi obuwa twesusiza mwaka mulamba emyezi 12 nga tosasula contract yo awo tusobola okugizaawo. Naye oba ogizaawo olina making sure naawe sente wetubadde tugenda ziteeka okuba nga zikola amagoba olina tusasulamu ka interest akatono kubanga tugamba naawe sente lwali tozituwa contract yali tusabe nti naffe tugenda kuba nga tuzi-investing oba nga tuzikubisaamu ebitundu byonna bye twali tutandise nabyo kijja kuba tekisoboka oba gonna obadde tufulfillinga part yo. So tukugamba ojja kusasula ka interest ng'okomawo. Your commitments, cooling off period. Policy owner has a right to review the policy within 30 days from the date of the policy was emailed or delivered and to request a cancellation of this policy with a refund of any premiums paid without interest if not satisfied with the terms and conditions of the policy contract. Kati wano kyetugamba okulinga kwegamba oyina ennaku 3 okuwa nga ofunye email ya company oba ogizeemu oba togizeemu olina etteeka ntino olina amateeka ago mweno contract galagira ntino tusobola okuddiza ebisale byonna byoba osasudde mu nnaku 3 nga tekutaddeeko interest yenna tolina kyoluzinze. Your contract binding agreement naye oba omaze emyezi 2 3 nga tewakkiriza wakkiriza ojja kuba nga tosobola kukivaamu enebeera contract ya myaka mingiko. Then policy lapse, failure to pay premiums for 3 cumulative months or more shall put your policy in a lapse state. The policy benefits automatically gets cancelled, subject to applicable terms and conditions. The policy bill can, however, be
activated by payment of premium arrears and interest thereof. Okay, tugambe wano omala emyezi 3 egidiringanwa nga tosasula osobola policy egenda mu kyayita lapse date. Policy ebeera nga cancelled. Oba osobola activating nga osasudde sente zonna ezibadde zibanjibwa mu kaseera ako. Ate ne interest era nga bakyogeddeko wali. Of course, premium payment is kikulu. Also in they're talking about premiums are required to be paid in order to secure obligations of the company to pay benefits guaranteed under the policy. Ensure that you sign a standing order form to collect your insurance premium to prevent the policy from falling dormant lapse. Please note the bank reserves the right to charge a fee for the standing order or a penalty if your account is not funded. Kino kikulu nnyo tugamba kati wabeerawo standing order ne direct debit eya banka yonna gy'oba okozeseza oba Centenary oba Stanbic oba Absa zonna tuzikozesa era zibeerako ne form zaazo. Osobola tugamba tufe buli wansasula omusaala obulawo nnaku za mwezi 25 babere nga baziggyako. Ekizibu kyokka okugamba okusanga olunaku 25 nga sente tezibaddeeko oba kampani yo teyataddeko sente oyina otugamba at least ennaku 2 nga tezinaba kutuuka. At least by 23rd you tell us, you inform us by email or by WhatsApp so that we don't put in your direct debit. Yes. Awo tusobola okukimanaging. Naye oba okozesa standing order ekyo kyo obeera odealinga direct with your bank. Naye okozesa direct debit oba odealinga ne ba-insura babeere nga basobola okupozinga. Policy loans nazo. These are also there are some other things that we can benefit from these policies, like the policy loan. If the policy is active with full premiums paid for at least 3 years, you shall be eligible for a loan up to a maximum of 50% of the surrender value or the cash value less any indebtedness of the policy at an interest rate of 10% per annum or any other rate as determined by the company. The surrender value is the amount payable after completing regular payments for at least 3 years. Please note, the policy must be fully paid at this point and in an active state. Kati tugamba oba oyagadde kalooni kweno policy yo ng'ofunyeyo ekintu ekimagensi nga wetumanyi in Uganda tutambulira ku credit tutambulira mu mabanja oluusi olina kyoyetaaga naye ng'omanyi olinayo ka saving ko mu kifo ky'okajjayo konna osobola okufunayo kalooni. Wowe omaze emyaka 3 kweno policy tusobola okuwa ebitundutundu 5 ku 100 ku ya value kyayita surrender value. Ate nga surrender value yo era nakyo gy'ocomputingira kwegamba ye value gy'okozesa oba oyagadde ene tujja kiraba wansi wano mmanga. And then there is also a paid up value if the policy owner, because of uncertain and unforeseen reason, might fail to continue with the policy payment as per policy provision, and provided that the policy has at least 3 years worth of premium paid, the policy shall be made paid up. Paid up kitegeeza omaze emyaka 3 naye omulimu ne gubula ne gulekeraawo naye policy toyagala gikansolinga, toyagala sente bazikuddize kubanga okyalina ekiruubirira omwana akyakula akyasoma naye ng'ogamba nze kaisigaleyo ekizibu kyonna bwe kifuuseeyo nze njagisasula njagi reinstatinga ne mu kaseera ako ebeera paid up tegikansolinga naye nga tugipozinga such that woba oteredde esobola okuddawo osobola girinstatinga naye ate weyitawo myaka mulamba nga tonagi reinstatinga ebeera cancelled policy. Surrendering, if the policy owner, because of certain unforeseen reasons, might fail to continue with the premium payment as per the policy provisions, and provided the policy is active and has at least 3 years value of worth of premium paid, the policy shall qualify for a surrender value, which shall be determined as follows. So surrender value is 95% of the savings premium, gross premiums paid net of rider benefits. Note, there is a deduction of the guaranteed death benefit premiums at 5% of the maturity benefits.
kati bino biri a little bit technical naye ng'era still surrender value kibategeeza oba omazeko emyaka 3 poliisi n'ogamba ogikooye oba embeera ekyuseemu nga tokyasobola gisavisinga era ojja kufuna akasenteko naye era bagambye ebitundu 95 buli 100 ku kyotaddeyo byosevinze era nga bagambye death guarantee ziba bitundu 5 ku buli 100 kati kino kiri a bit technical sijja kigendamu kati if for whatever reason you choose to terminate the insurance policy before it attains the surrender value, you shall forfeit all your premiums paid under the contract. Tugamba oba wayisewo just myaka 2 oba mwaka gumu gw'onogamba ayagala kansolinga obeera ng'agambye sente ezo zembawadde muzisigaze toba tosobola kuzisaba. So bino ebintu by'abantu abagala okuplaningira for future legacy wetwatayogedde nga wetatandise nakana akafaananyi oba olina obulamu tumanyi ebirala byonna bisobola okujja naye oba tolina bulamu ebirala byonna olina okuba nga ye life insurance kyejja okuyambako ebirubiro byo famire yo ne ssente byonna at least esobola okutaasaako ku bintu byogeddeko ebyo. Katumalirize nga tugamba kubeerako maturity of course kekabanga so tusasula a sum insured at the policy term at the end of the policy term. Then upon maturity, you or your named beneficiary in case of death shall be required to submit the original policy document, claim form, national ID or passport for foreigners, and the standing order cancellation form to ensure halting of the periodic deductions. At one maturity, kasera wakatuuse ate maturity tusobola okusasula ng'omuntu afunye obuvune afudde oba nga ekiseera ky'asayiningira kituuse olina otuwa nga bagambye olina okuleeta policy document egyo twakweza ku email omuntu yenna aliwo ekiseera ekyo alina otulaga tuno eyo policy indeed yenanyini alina ogitukomezaako kubanga yagenda mu email ye era alina okugiretrievinga n'agikomyawo either by email oba physically osobola ogiprintinga out n'ogikomyawo birina okugenderako ne national ID of course naku zino wadde zibadde zigenda zigwako ne bagenda zirenewinga ne passport ey'abaforeigner kuba n'abaforeigner nabo tubakkiriza. Death claims in case of death during the policy term, the beneficiary or next of kin shall notify us and submit the original policy document, claim form request, national ID. Okay, byonna at least really a little bit obvious. So n'ebigambo ebyo badde nsaba tukomekereze wano ku bintu bya life insurance. Mulaba badde nkozesa examples za njawulo ddala ku kintu kya Somesa, Bagita Somesa Plus. It's a wonderful product that I felt I had to feature more for you to appreciate. So with that said, let's end with this last video. Let's this one. So with that said, I want to thank you for your time. I remain Emmanuel Safali. Please support us so that we can remain in business. Be blessed.